Good morning. Njagala kulamusako omulungi aliko munnyo. Tuwasiza otya ssebo, wasiza otya nnyabo. Tuli mu program Tambula n'okumanya ekuleetebwa Stanbic Bank. Tomala gasiga nsimbi, siga ssente ez'ekigendererwa. Zikole ne Stanbic Unit Trust. Ojja kuyambibwako abakugu mu kuzaaza ssente olw'okulaakulane. Abakugu baffe mu by'ensimbi bawuliriza ne bakuwabula ne bw'oba okozesa ssente entono zitya ezitandikirwako ziri emitwalo 10. Osobola okubeera investor ng'otandise n'egyo emitwalo 10 n'ogenda ng'okula kale katukuyamba okubisa mu ssente zo otuukirize ebiruubirirwa byo. Okumanya ebisingawo osobola okuba ku ssimu 0312 22 66 49 oba n'oweereza email ku sbgsinvest@stanbic.com. SBG Securities erungamizibwa Capital Markets Authority of Uganda. Program Tambula n'okumanya omuzadde n'omwana. Align, rearrange, rethink your priorities. Omuzadde kikakatako nnyo okola memories n'abaana bo. Si gwe okola oba naawe okola naye abaana babeere nga balinayo memory gy'olimu. Kyannaku nnyo nti eriyo abantu abakulu bangi abatalina memories z'abazadde baabwe naye nga balina z'abakozi be babeera nabo ewaka. It's so sad. Twagala bikyusa. Rethink, rearrange, realign your priorities. Katweyongereyo. Omuzadde omwana musomese era omubuulira ekintu kino. Never compare yourself to others. Kubanga bagenda kisinkana. Bagenda sanga abasinga amagezi, abasinga endabika, ababasinga buli kimu mu nsi ogenda sanga nga wali yakusingako ekintu. Naye mugambe oli unique. Oyina gifts endala zenjagala ozuule. They have the beauty, what do you have? Ekyo kyalina kyagenda okuwa ensi. Okay. Muyambe kazuule those gifts Katonda ze yamuwa. That's what we offer the world. Okay. Kisa kyoyinza okubanga sigwe mulungi obaleeta Miss Uganda aliko nalaba omuwala Miss Uganda. Banange kalabika bulungi. Nnyo. Naye si yeggwe. Naye nzo kikiza tasobola kola program gy'okola. Ayinza okuba nga tasobola natuula mu finance. Simaina ngeri yakyogeramu. But there's something you've tickled. Something I would experience when I was growing up. When I was growing up, there were people who were always more beautiful. Era nga bakiŋŋamba nnyo oli akusinga obulungi. Not necessarily my parents, but people around me. Waliwo ebintu ebimu ebyannema okuyiga naye ng'abalala basanze obwangu okubiyiga. Amba osobola otya okubeera nga we mubeera batunga ebyalaani gwe nga tosobola wadde okukisamba nakati kyannema. There's things nga buli ssaawa bakomparinga gundi ye ng'akisobola gundi ye ng'akikola. And do you know what it did? It created a hatred and enmity. Yes. Ng'omuntu oyo buli w'omulaba owulira tomwagala bulungi. Waliyo abantu kubanga bagenda bw'anaatuuka nga bagenda okugamba oli mulungi akusinga, oli akola kino akusinga, nga gwe ekikyo ng'oli awo weebuuza naye nze kiriwo ekyange kyensobola. Mu bulamu tulina abantu be tukyawa si lwakuba balina ekizibu kyonna balina kye baatukola. Tuganye okukkiriza tubeegeraageranyaako oba waliwo eyo abatukompeyaringako naye nga tetusobola beera bo ne kitunyiiza ne kisiga obukyayi. Kati obukyayi bwe ne tubuteeka ku muntu oluusi ali innocent. Kati naffe abazadde tukikola abaana ne bakyawa ne batandika okukompitinga naye nga competition teri healthy nga yakwagala kulumya n'oli walema omusinga amugjawo amulumya. Abantu abamu bwe batabakkiriza kusinga waakiri amugjawo asobola osigalawo nga tekyali amukompeyaringa ku muntu oyo. Please don't compare, it kills. It kills. Omwana asobola osabirira munne ave mu ssomero kubanga yamusinga amagezi. Isinga kiva mu ssomero lino
ye banange singa kifa ye kubanga nze bangamba lwaki sikola ngoyo okakananga abaana beewadde obutwa. Omwana waabanga si mukulu mu birowoozo akola ebintu bingi nnyo ate tajja kukula mu birowoozo tagenda everything kikyetaaga kisa it takes grace kubanga waliwo abantu abayita mu bintu noweebuuza ye yayitawo atya nga ye akulidde mu bintu gwe bakomparinga gwe bagamba mubi gwe bagamba tasobola gwe bagamba naye naakula ate naakulaga nti babaddewo they have accomplished things ate nga bali be bagamba nga be balungi be basobola nga they haven't. Omwana tandika ng'omuzadde ebintu ebirungi byonna by'omulabako by'omumanyiiko by'alina ebirabo byonna by'alina bimugambe. Ebyo by'okusirika naye n'akaana kange kalungi lwaki tokyogera ng'awulira kaana kange kalina amagezi lwaki toyogera ng'awulira kubanga ekyo ky'oyogera gwe ky'olaba kyalina okutambula nakyo. Bw'asanga omuntu yenna ng'alina ky'atalina naye alina okimanya alina ky'oli ky'atalina si mbubi. Ffenna tulina unique gifts Katonda ze yatuwa. Nze sirikeera n'ensoma amawulire. Bw'ataba Rita Kamya Kayembe, bw'ataba Kayembe Mazzi Joweria oba Kisaaki oba Flavia Luyiga awo bansinga. Naye kwata Rita Kamya mugambe kola tambula n'okumanya. Kati nze nange nina gyendi field yange. Yes. Kati ne Rita Kamya naye alina okera tasobola kera n'agamba kati nekompeyaringe ne Susan tetukola bye bimu. Kati nono omwana alina okimanya oli gwalaba afuna 80 mu physics ye afuna 80 mu history. Alina unique talent ye alina okumanya kwe Katonda alina gye yamuteeka ekyo kyamuwadde omwana alina okubeera comfortable mu kyo kubanga ekyo kyagenda okuwensi Katonda mwamutadde. Ffenna tetusobola keera kubeera ba engineers. No. Ffenna tetusobola keera kubeera basawo. Ani alizimbira abasawo ennyumba? Anti lino eggwanga baagala ba scientists. Afuga yasoma political science. Temulimu physics, biology, chemistry. Anti kuliko science ku end. Ki? Ndeka. Ekisaaki oba nfaaki. Okumanya ffenna tulina we twetaaga abantu. N'obwoba obadde Governor Bank of Uganda. Weetaaga asima anaayo. Nga teyasoma economics. That's true. Nga teyasoma economics. N'obwonoba ng'oli ki oyina oba oli mu ssawo mukugu mu ki weetaaga omusizi wa langi. Kati omwana bw'amanyire nno mu buto nti gifts Katonda ze yamuwa eziri unique ku z'abalala ye ze yamuleetera okusaavinga ensi. Mwezo era ekisinzo tutawaanya abaana baffe bakaka bagende mu kintu ky'abalala ekitali kyabwe. Kubanga muli basawo mwana basawo, muli balooya nze ennyumba eno ezaala balooya tekisoboka. N'obeera ng'omwana ali overachiever. Manyi waliwo abaana babeera overachievers nga ali all round. Mu music, dance and drama gyali ate yasinga. Mu sports gyali yasinga. Mu sciences azikuba budinda, arts azikuba budinda. Naye atajja kulabere ku field gyalonda okubeeramu. Ne bwana ba byonna biyita bulungi. Waliwo abaana abayita byonna. Kubanga yes amagezi bagayina nene soma bibateekako pressure byonna ng'agenda bisoma biyite kubanga tebaagala o excelling mu sciences ate obeere nga arts tozikola bulungi era ojja sigala nga tofunye points ze baagala obuno olina okuyita byonna okufuna kati ennaku zino tebakyali 10 oba 8 kati bali mu bya HS bye twasomanga ebya AB bali ABCDE curriculum empya. Kati omwana bw'aba oyagala ayita alina funa ezzoka oba B's kati oyinza gamba nti eno n'obufuna E eno O eno n'ofuna ki tekisoboka. Kati essomero limuleetera okuba setting y'essomero limuleetera okuba byonna biyita naye Katonda alina we yamuteeka wagenda okusaavingira eggwanga lino oba ensi generally papasiye eri luddawa. Kati papasiye eyo eri mu gifts ze Katonda ze yamuwa buli lw'omukomparinga agenda kwekomparinga ekyo kibwe kigenda otambula teri kitta baana kiringa okutuula ne tugeze meeting ya salt ne baŋŋamba nze
atakola music show lwaki tokolanga Kalabo lwaki tokolanga Pavini kati mwagala nzije mu show nkoleki Pavini aperforminga bulungi okusinga banange show ya Pavini neyange endala tolete ya sports ogambe nti no mugerwa n'ekitaka bakola bulungi nnyo mukolenga mugerwa n'ekitaka nze bannaye tugamba Pavini kati tuyina ekizibu ekyo naffe nti nze waliwo be nasanga wabweru nabadde ndirimu amikitaka nga twogera byadde bya mupiira nga nembagamba nze waliwo abantu bensanga mbuba analyst ba mupiira nentambula nembavira akatini kemmanyi toyinza comparing a defender ne striker ani asinga omupiira nembagamba nze kasitamba sanga manya just mwagala kulaga nti mumanyi naye temumanyi emipiira ani asinga ono defender omusuubira okuteba golo mmeka mu season yateebyeyo akamu mutandika okakomparinga kwona ateebye 10 mbi akateba kagolo kamu season eno position ye eriki kati zezo talents zetulina olaba gonna mupiira naye mubeera mu striker mubeera mu defender kati tutandikira ewaka abaana ne tuba comparingira ku budde bwe bagolokerako banno bakeera gwe tokeera aha ne tutandika okukola emirimu nze ekituufu kiri nti waliwo emirimu kuva dda nga sijagala saagala kwera lujja saagala kwoza bintu naye nina emirimu nga tontuma nze neewaka ng'osobola okumpa engoye z'abaganda bange bonna nenzooza nenzigola sikirinaako buzibu tompa kwera lujja tompa kwoza bintu kati toyinza kuva eri n'otandika naye gwakitooza bintu nga bando mumpa emirala waliwo omwana ng'ekyakisobola era nga gwe baleke waka togenda kuleekaana ayoza ebintu mubimulekere ayira olujja lumulekere nze wange nina olinga teweetaga mugamba kintu n'ekyo asobola osimula nnamayumba eyo giraba yonna n'agivaayo gunagisimula n'agimalayo naye mugayingira effumbiro ekyemisana naye nga amanyi ofumba agamba amuli bangi nze nfumbira basatu nze sigenda fumba mmere y'abantu 2 nyumba nnene nze sobola gisiimuula nze tosobola era ngenda simula ku kapaati kange bwe kati naye ye omusanga nga takiina mubuzibu nakakusiimuula nze mumpe ekisiimuula sigenda kwoza ngoye sigenda kwoza bintu n'osanga ow'ebintu nga n'oba obimuwa wano waliwo twakolanga epate za salt naganze mubipenja byoza tabirina mbuzibu kati ne gifts bwe ziri era ziri bwe zityo waliwo omuntu gw'osanga nga ayagala nnyo abaana n'osanga omulala nga abayitako naye nga bw'omuwa okudiringa n'abantu abakulu abasobola kati obanze engwawa kati nze sobola abantu bakulu siri mugumiikiriza nnyo kale ndi mugumiikiriza naye ku bato abakulu totulinaamu sibalinamu mukisa omwana ono omuto omulaba talina bingi byasuubira talina bingi in fact go in authority kati omubeeramu ne mukola biki omuntu omukulu buli ddakiika aba in expectations love y'omwana omutene eba unconditional naye kati tandika otuula n'abantu oŋŋambe nti kati sawa zino kola omukwano n'omuntu ali emyaka 5 mba nzizeeyo mu nassale omwana omuto omukwano gwe mwangu nnyo ojja nakaswiti ekitandika ow'emyaka 5 asooka kubuuza naye oba njagaza ki so naye eyo yonna tugenze nga tugamba nti omwana ono ng'oyagala akule bulungi essaawa zino obaddeyo ye third term yegenda okuba nga ayingira class eddako omwana wo tomulinza essaawa zino omanyi baba bataddeko pressure muganda we yafuna buna tozza wano 8 omwana wa neighbor ate kati tubakomparinga ku baneighbor kati ate waliwo abaana ababasumba bambi tubasaasira abasumba anti n'abaana babasomesa tubasuubira abaana bammwe okubanga bagezi so kati temuleetera baana kulowooza nti balina okufaanana na bannaabwe balina abalala be balina okwenkanankana nabo basomese ku gifts ze balina tell them omugambe bannange ng'olina kino bane ng'oli beautiful amanye bakiyite ntya nti omuntu ne wanamubulingira mu bunafu bwe wanamunonyeza ayinayo strength mugambe teweekomparinga ku muntu yenna oli unique
oyina gifts zo era Katonda ffenna abatukola nga twenkana nga tufaanagana ng'amagezi ge gamu teri yandigasizza munne n'ensi enyuma nga mulimu differences. Ekirala ky'oba osomesa omwana mugambe expect to fail. Expect to fail somewhere in life. Si mu report. Basobola namutwala mu mupiira ne bagoba omuzanyo. Asobola n'okuba ng'asamba mupiira penalty n'emulema. Ninayo omulenze ye ng'amanyi buli kintu ekiri sporty. Musajja wattu tatawaana. Ye alaba football abeerawo n'abeera spectator n'akugamba that guy is a very good footballer. This house has the best footballers. Gamba gwogenda kusamba me I can't play football. It's not my thing. It's not my thing. Era naye akigambye. Akimanyi. It's not my thing. It's not. Ebirala amanyi ye waagwa era omugamba kati ate kino there will go. Ayina ekikye. Football. Era bw'ona omuteeke n'agenda lemererwa. Ebisayizi binkooya. Ebisayizi bimukooya naye ffenna tukimanye kasita ofuluma ennyumba yo n'ogenda. Wakati awo mu bulamu bwo oyina time ogenda otuuka olemererweko somewhere. Bw'otootuuka ereeti waliwo task gy'oyinza obutamaliriza. Waliwo ekintu w'oyinza olaba ng'olemereddwa. So omwana bw'okimubuulira mugambe failure bwejja. You're going to learn from it. Ky'olina okumuyigiriza buli walemerererwa alina okugyamu lesson wagifuna. They have to get back up and try again. Kye twayogeddeko luli nti eky'omwana commitment ekigenda okujja. Bwalemererwa nkole ntya mami? What do I do when the failure comes? When failure visits. Nkole ntya? Kati omuzadde oyagala omwana akola atya? Yiga. Gambye ekyandooza ekyaleese kino na kino ne kino. Ekyaleese obuzibu mu relationship kino na kino. Mukwano gwo wamunyiizizza. Amanye nti we balemereddwa wonna wabaddewo ensonga lwaki alemereddwa ayigirewo. Si y'oli yekka nawe osobola okuba ng'olina obuzibu. Yes. Accountability. Kati bwakiyiga nti nfune lesson kigenzi olwairo wano njizeewo ki. Emirimu gino saagimaze mangu. Njize nina okukeeranga. Kati nja kukeera enkya mangu ndeke okukola ki? Kola kintu kyekimu. Ayigewo naye still addemu akole. Ta giving up. Olwairo yafunye maximbi enkyakole. Enkyagenda kufuna ennungi. Sinti leero nakoze bubi, nze era nzaakola obubi, nze nkola bubi. I don't own it. Si kikyo. You can get out of it. Yeah. Kati ffenna naffe abantu abakulu tumenyeka nnyo nga tufeilinze. Ate oluusi twesalira emisango nga siffe. Omulala abantu bonna abanafu bagenda nenya abalala kati oyinza okuba nga obadde na mu relationship ng'omuntu oli yali mu nsobi n'akunenya. Funako ka time otuula ogambe naye nze ddala yabadde nze. Bw'aba yabadde ggwe omanye nti togenda kudda mu kikola naye bw'aba yabadde oli aleke ggwe kukosa. Waliyo abantu nga bo bamaliwo okumenya mitima gy'abantu era ng'agenda kugamba n'ebigambo nga banenya abantu tebalinayo that sense of accountability nti mbaddeko n'ekintu nze nkikoze kankikkirize. Kati nga bo buli wababeera obuzibu bwonna they are always victims. Bo be baba bafunye obuzibu. Bo be baba bebanyiizizza. Bo be baba bakoze eki. Omuntu okeera n'olemererwa nga ggwe. N'ekirala abaana baffe ekituufu tubayigiriza okusaamu abantu ekitiibwa. Okusaamu abakulu be batugamba bye tukola. Naye muyigiriza okugambako nno. Mugambe my dear. No is a sentence. It's enough. Don't explain yourself. Emala. N-O. Sentence ebe weddeyo. Omuntu takuleetera kwennyonnyolako lwaki ogaanye. Oyina eddembe. Anti alina teacher nga tugamba no is a complete sentence. No.
kakati omwana antugenda muyigiriza tusse nno asobola nange omuzadde okuŋŋamba nno. Yes, kitandikirawo. Omugambe buli woowulira nga toli comfortable n'ekintu kye bagamba okukola oba okukola senno. Kati ogenda kubeera tested. How and why? Nze omuzadde ajja agambe mami no, I'm not comfortable with that. Talina lugezigezi. Omugambe why? Agambe because of this and this and this. Kakitegeeza olina obudde obw'okumunnyonnyola lwaki oyagala akola ekintu kyagenda okukola. Kati ebyo byonna oyimuyigiza omugamba tobeera rude. Mugamba I'm sorry, cannot do that. No. Nayiga ojijja mu kamwa ke agaaneko. Abantu bano abakulu be tumugamba okuwulira abamu ba abusers. Alina okuyiga obbagamba no. Mugambe oba oli uncomfortable. Kitwa batakyagala. Gamba no. Abaana tubabuulirenga ebirungi ebibaliko. Toba comparinga n'abalala. Take home yange egambye nti expect to fail somewhere in life. Wajja kubeerawo akantu akamu akajja okugaana kagaane but never play the victim card all the time. Be accountable. Victim twagala nnyo okubeera ba victim katukomewo. Webaza okuba ng'okyali naffe tuli mu program tambula n'okumanya. Nze Kisa Kyatagenda ndi n'omulungi Susan Makula Bujingo. Abaana tubasomese tusse no. Bakubuulidde nti no is a complete sentence. Nawe omuzadde omwana asobola okugamba no. Togitwala bubi. Tujjamu entondo. Togitwala bubi kubanga oli musomesa agenda tandikira wo. Then omubuuze lwaki. Agambe mami kino na kino gwe wenyini waŋŋamba. Oyinza okuba omwana omugambe n'omugamba genda ku dduuka ziri saa 2 za kiro omwana agane dda mami. Omugamba lwaki oganye? Mami watugana tetufuluma kiro wabweru. Kaakati monna eyo yadde ayizo gyogera n'ogigamba abantu. They must never be rude. Mugamba oyogera ng'oli mukkakkamu. Omuntu omukulu omugamba no, I'm sorry I can't do that. Kubanga abaana bano omuntu asobola omukozesa ensobi ku ssomero. Genda okube gundi. Genda ovume gundi. Ng'akimanyi kibi ne kubanga tamanyi gaana bagenda taking advantage. Abantu bagenda taking advantage. Nze nina abantu be nalindabye nga buli omu amutuma kubanga atyo gaana. Kisa kyegenda ondeetera kino. Kisa kyegenda olunaku lugenda okugwa nga kisa kye tolina kyo ky'okoze. Naye nga bambi munda olumwa ekyo sirina kyenkoze olwekyo kabi ne tosobola kugaana. Lwaki? Tokimanyi. Kati bano abaana abato balina okukimanya. Omugambe omuntu yenna talina kukwata ku bbeere. Bwakwata ku bbeere mugambe nno. Bwakwata ku kino mugambe nno. Kyonna kati omwana oba ne bwamugamba stranger bwena kubanga naffe tumanyi bigamba abaana. Stranger bw'ajja n'agamba jja ntugende omugambe no, I'm not going with you. Ayiza okugamba no. Because tali comfortable nakyo oba kikyamu. So ayina okukiyiga ne ku ssomero eno asobole okubanga ye defendinga gy'otali. Wano tusobola okubeera nabo naye tetusobola kubeera nabo buli wamu. So tubayigiriza okubanga bagaana limits zaabwe nabo babe ne boundaries nti omuntu akoma wano omuntu waba njagala nkole kino sijja kukkiriza ŋŋaana. Ekintu ekirala kye tuba twogera n'abaana tubagambe ko ekigambo you are never alone, I'm here. You are never alone, I'm here for you. God is always with you. Buli lwowulira nga feeling lonely. You're never alone. Never walk alone. Liverpool. Never walk alone. Liverpool. Era tetera we bagikuba oluuse ebiseera ebisingira we bagikuba bawo n'omulala gwe bakubye. So they never walk alone. Wakakadde tekafa kamu ku kyalo. Tekafa kamu ku kyalo. Naye ayina omumanya nti tali yekka. Wooli naye ne bw'oba toliiwo Katonda waali. Omugambe is always with you. Ajja akulaba. Ajja kuwulira era akuwuliriza. He will protect you.
he will guide you, byonna bimubuulire nga wootali safety ye agijjawa mu kisulo mu Katonda. No mugambe bw'otuuka mu situation yonna nga tomanyi kyakukola, talk to God. Mulage nti Katonda ali that close. Ayogera naye teyeetaaga funa kifo kirala kyonna. Ne bw'oba oli musiraamu teweetaaga musaalo. Ffe tukubuulira ffe Abakristaayo. Katonda waffe teyeetaaga weeteeketeeke. Ne bw'oba oli mukuba bulooka yogera naye. N'obwodduka ne weekweka mu ttooyi ng'akulumba ali wabweru akunoonya osabirayo. Ne bw'oba oli mu takisi oyogera. Ne bwe baba bagambye toyogera omuze mwe bagusibye soul tape awulira essala eri mu mutima. Buli wamu waali omutima gwawulira. Wabweru zoyogedde awulira. Mu kisenge, mu doomu, mu kiraasi, mu examination room. You are not alone. Wow. Omwana asobola okukimanya nti ne bwe mba ndi luddawa waali. Omugambe you will not feel him, but he's around. Oyinza obutamuwulira era obutamulaba gy'ava. He's around. Ye waali gulinga mukka gwe tussa teri aguwulira. Mungi nnyo guli mu bbanga naye tetulina gwe gwali gutudde ku mutwe nga guzitowa. We don't feel it, but we breathe it. Yeah. Katonda waffe bw'ali. Kati omwana akimanye nti buli wemba ne bwemba nkaaba andaba, ampulira, antegeera. I can talk to him, I can trust him. Omugambe kyonna ky'otasobola kuŋŋamba kigambe Katonda. Kimugambe. Kubanga baana basobola okubeera mu ssomero ng'awulira asigadde yekka. Awulira oba bamubbulinze oba mupya. Ayinza n'okuba alina kyayitamu. Kusomera abaana bamanyi basodomayizinga. Namugamba bw'oyogera tugenda kutta. Omwana basobola omurepinga. Omusomesa asobola omuthreateninga. Omugambe ne bwe kiba ki, talk to him. Mugambe I need your help now. Agambe Katonda kubanga ffe abazadde omwana asobola okukuba essimu yo nga teriiko. Asobola okukuba essimu n'otakwata. Asobola okuba n'essimu nga togimanyi n'otagikwata ng'ogirabye. Asobola n'okwagala okuba wagigyeko weebase. Yeah. Who is always there? God. Kati omwana alina oyiga okwogera ne Mukama Katonda we. Mugambe tolina kye weetaaga. Ffe Abakristaayo Abasiraamu simanyi byammwe naye ffe waffe gwe tusinza. Ne bw'oba otambula mu kkubo nga banange Mukama olwayo terugenze bulungi omuloopedde. Leero biganye. Mukama leero biganye. We'll try again tomorrow. We try again tomorrow. You and your God. Goyogera naye. Njukiza kamim. Nti the way I'm holding on to God. Weyekyusamu bw'ati essaati yeeyulika. Kansesesa. Amunywezeza. Kati abazadde nga bw'olaba nti abaana be baba ewaka batwetaaga. Balina ebintu bw'aba ayagala emmere akaaba n'omukwata n'omuwa ekyokulya n'omuyonsa. Bano abaana balina little burdens bwe beetisse. And they are not little to them. They are not. Kuffe buli so little. Asobola okuba nga little grab. Biweddemu mu kisulo. Asobola okuba lubuto lumuluma. Asobola okuba alina diarrhea. Asobola okuba nga alina fear. Ali anxious agenda mu bibuuzo. Mugamba ako konna k'owulira ng'otidde. Call upon his name. Tell God. Mugambe nkusaba ojje. Kakkanya omutima gwange Mukama. Ngenda mu bibuuzo. Abaana abamu sina bintu bwe bityo balina bad dreams. Bafuna nightmares. Bambi ewaka addukira mu kisenge ky'okusomera addukirawo. Alwaka akayimba when no one will, God will. Oh, that's a nice one. When no one will,
goodwill. Kati omwana ono musomese, muyigirize, musabeeko mwenna nga tanadda ku ssomero. So zino ennaku eziriwo wano, bw'oba osobola ofunayo buli nnaku eddakiika emu n'osabako naye. Nosaba naye byonna by'owulira nti by'oyagala twakisomesaako edda. Buli ky'oyagala kyonna omwana wo okubeera tokimugamba, musabe naye. Mukama omwana ono nkusaba omuwa amagezi, akiwulidde. Mukama omwana ono nkusaba omuwa obulamu, akiwulidde. Mukama omwana ono nkusaba omuyambe, alina omuzannyo agwagala, alina okuzannya ng'omwana omuto naye gukosa Mukama performance ye academics. Nkusaba omugayidinga, omulungamye, omulage ekyokukola awulira omwana. Bw'akuwulira ng'otrustinga Katonda n'ebizibu, ajja mwesiga naye. Bw'omala omusabira, saba ebibyo ng'awulira. Mukama nkusaba obugabirizi, kusaba obukuumi bwo. Enkya ngenda kukola, waliyo abannwana. Ne Daniel yalina abamulwana. Mukama wa liftinga Daniel, lift me. Omwana awulire. Mukama ntidde ngenda mu job interview. Mpa obuvumu. Watugamba tetweraliikiranga kye tunaayogera. Onookituwa. Omwana awulira. Kati ko watugamba nti betwagala okuba instillinga mutubere nga tubikole. Saba naye. Ng'awulira essaala gy'awulidde olwo agenda giyimitatinga naye agenda era mu kusooka abaana okusaba baba tebamanyi byakusabira baddamu bye wasabye. Mukama mpa obulamu, Mukama ntidde agenda funa bintu byebimu bye wasabye. Mpola mpola Mukama ajja agenda ng'amuwa ekyokusabira. Ekizongambe buli kizibu ky'oyina, buli kintu ky'oweetaaga Mukama. Bw'oba osanyuse mugambeko mugambe ogendeko mugambe leero Mukama nze kubuulira, like you chat with your father. Kubanga ye Yesu yatugamba our father who art in heaven. Kati orelating otya ne taatawo, togenda mu maaso ge nakutya. He's not that bad. Kakati munnange oli mu kwogerako n'abantu abamu abatalina relationship ne father. And they have, by the way, nga twogera mu mazima amatuufu. Eri abantu abatalina relationship ne bataata. Nga they are struggling. Kubanga Katonda ye relationship gye tulowooza tulina okubeera nayo as a must. Naye nga abantu tebamanyi kurelatinga ne Katonda. Because of that lack of a father figure. Kati oba nkigambe nti I don't know. Nga it doesn't come easy. Sure. Nga even learning to love and trust God is also a struggle. Twebaza Katonda olwabo abaalokoka abamanyi Katonda. Ne waliwo abatamumanyi. Nga tebamumanyi nga they want to. Naye nga image gye balina eya Katonda is of a place of oba ngambe authority. Nga ate so authority eri kind. Ya wrath yokka. Yes. Ya busungu. Nga baagala bamanyi Katonda balina omwagala balina omwesiga, but they don't know how to have that love for God, how to begin that relationship with God, how to even acknowledge that God is my father. Era si kyangu naye bw'oba oli mu mbeera bw'etyo ekisookera ddala waliyo abatali balokole waliwo n'abalokole naye abantu ffenna generally ekintu ekisinga otujja mu maaso ga Mukama n'okumutya is sin. Buli lw'oyonoona conviction ejja. That conviction is the God in you, the Holy Spirit. Akugamba nti wakoze bw'oti. Naye ate waliwo eddoboozi erigenda okujja erya Sitaani erigamba tosaanidde kugenda mu maaso ge. Tukizaayo ku Adamu. Adamu bwe yayonoona, bwe yawulira eddoboozi lya Mukama yeekweka. Ffenna bwe tuli. Tukize ku bazadde baffe ebeewaka. Bwe tuzza emisango tukola ki? Twekweka. Yes. Kati okwekweka ffe kwa Katonda kwe kubutasaba butagenda mu maaso ge kwogera naye because oyina guilt eyo gy'oyina weesalidde dde omusango ogulina kituufu. Naye asigala agamba nze taatawo. Kyobola ye atugamba come to me all of you who are burdened. Yes. And I'll give you rest. All. Bwe yagamba all teyayawula amwagala atamwagala, amwesiga atamwesiga, amumanyi n'atamumanyi. Yagamba all. All. Kati kyova olaba sooka ogenderemu eyo capacity ya all. All.
mala ogweyo mugambe nange nzize ndi mu all. Omugambe nzize Mukama watugamba tujje ffenna. Kubanga ye atugamba kigambo kye. Tekiyinza kuddayo nga tekikoze. Kati gira mu kigambo ky'omugambe watugamba. Buli akooye, buli azitowereddwa ajje gy'oli. Nzijiddemu abo bonna. Katoze nga mwana kubanga otidde. Kati gendera mu all, mubulire ebikutawaanya. Bw'onoogendanga ng'ogenda mulo, ogenda tuuka omanyiire. Otandika okuba nga tokyatya presence ye. Kati ng'okimanyiridde. Kyangu nnyo muyita ddadi. Abanga omwana abadde nga tabeera na kitaawe. Nekya uncle oluusi kiva wala. Amuyita Mr. Gundi. Kati Katonda mu bulamu wayinza okuba akyali mu position eya distant parent. Gw'otasobola kuyita ddadi oba father. Ye waali agamba jangu. Naye tomumanyi oba tomanyiridde. Kati Mr. God oyo osobola okugendayo muba all. Mpola mpola bw'ona omu experiencinga ojjawulira nga he deserves to be called father. Addemu Uncle God. Addemu Uncle God. Amala atuuke father. Wanafuuka father God. So ye takirinaako buzibu. Amala afuuke ddadi. Katonda ye talina buzibu. N'oba tonnamuyita taata. Agamba jangu. Kati bw'onootuukayo ajje ye omukwano gw'anaakulaga. Ojja laba nga taata. Waliyo abantu nga bakuyita maama si lwakuba gw'obazaala. Kizze mu ngeri gy'omwagaddemu, gy'omuyisizaamu. So bw'oba oyagala okwogera ne Mukama ng'otidde naawe omuntu omukulu, gendera mu bonna. Mujje gye ndi mwenna. Kati gwakaka abadde takamanyi tomanyi na kigambo ky'ogenda kutandika kwogera. Twemanyize Bayibuli. Mugambe. Gyemanyize. Obugambo otubuyige. N'obw'omuyita Katonda kimala, ye talina buzibu, talina ntondo. Dear God. Katonda wange. Tanafuuka Katonda otonaba biiga. Oyinza n'omuyita Katonda. Katonda. Nsaba. Okimanyi nti mu Bayibuli waliyo abareferringibwangako Katonda waabwe nga yabayamba. Daaliyo teyayogera ku Katonda we. Yagamba wa Danieri. Katonda wa Danieri. Olwaleero mbawulira n'abawa obujulizi. Bannange nze Katonda wa kisa kye namulabye. Ye tannafuna abadde tannafuna relationship n'amukolera. Nze tebana bagamba Katonda wa kisa kye. Bagamba Katonda wa bugingo. Kubanga yazze ng'atestinga. Kirine mu luyimba. Yazze ng'atestinga. Yes. Katonda waakola. Ye wange. Nenga bwe wakolera bugingo nkolera so kisinzira context. Kati nga naffe tugamba Katonda wa Ibrahimu. Wa Isaac. Omanyi wentera omuyitira. Nga nsabira baana bange n'abazzukulu. Because he blessed Abraham n'amugamba bonna abanaaku. Era bwe mba mugamba Mukama nkusaba owe omwana wange omukisa n'abaana be yegwe Katonda wa Ibrahimu. You bless generations. Ibrahimu, Isaaka, Yakobo paka Yesu mwava. Leka olunyiri lwange lubeere blessed. Olunyiri lwange lukumanye. Olunyiri lwange mwoba olonda abaweereza. Oba olina okisabira. Kati ate waliwo situation lwejja n'omugamba Katonda wa Danieri. Kino kyendimu. Kinzijeemu. Naye n'omugamba ate Katonda wa Shadrach, Meshach, Abednego kino ngenda kiyitamu. Naye nga tuli abo babiri. Sigenda kuggwaawo, sigenda mmalibwawo. Nina kyempitamu. Abalabi bagolokosa omuliro ng'ogulira mungi. Amabanja mangi. Naye Dawudi yagamba, though I walk through the valley of the shadow of death, I'll fear no evil. Why? Because you are with me. Waliwo embeera nga tegenda vaawo ng'ogenda giyitamu. Oba oyagala oba toyagala. Tegenda vaawo kati. Ogenda giyitamu, ogenda strugglinga n'amabanja, Mukama akublessinga kwe ssente, ogende ng'ogasasula. Nga teri agakusasulidde. Waliwo embeera gy'ogenda oyitamu. Nga Katonda agenda kuleka ogiyitemu n'emyaka nga 10. Yawa single mother. He has to be with you giyitamu. Nga togenda givaamu leero. Ng'olina okugubeera. Ng'olwaliro bw'oyingidde wa single mother, enkya takuleetera musajja.
You have like 5 years. Kati eje emyaka 5 mugabe mukama gino emyaka simanyi mmeka gye ngenda beera single mother. Beera nange. Yesu. Kati okwogera ne Katonda. Genda. Go in those all. Kuba akafaananyi weeteke njagala obeere mu position eno. Oliwo opposition. Ne President Museveni n'agamba buli alina ebizibu ng'olina ssente z'oyagala okujja mu bizibu by'okuzimbira amayumba jangu. Open check. Open door. Naye nga naawe okimanyi. Liwo opposition naye tagambye. Abe-NRM mujje. Agambye buli Munnayuganda. Ndimukulaba nga leader of opposition akugaana. Ngina la leader of opposition agaana togenda. Naye agaana yalina. Ekyo nakiraba Katonda. Alo omuntu agamba nti togenda wa Pastor Bujingo naye nga gamba talina bizibu by'olina genda osabe. Bayise okusaba togenze wa Pastor Bujingo ogenze mu lukuŋŋaana Independence Night kusaba. Pastor Bujingo muzise wali kati lifuuse kuŋŋaaniro lya kusabiramu takuyise mu makaage. Agambye mujje tusabe. Ne Sitaani alina gwakosa n'amugamba togenda. Are you sure muyita mu bizibu byebimu? Kati tubali tugenzeeyo ngo otugamba ekyokuba nti bambi omuntu omutima gwe teguteredde talina nkolagana na Mukama. Bw'aba akola tasooka na nkolagana. Gw'oli mukyuzinga n'okolagana naye. Katubalenga government okulonda Katonda. Government weba ekola enguudo tekolera NRM. Mwenna. Ne waliwo ate benefits ze NRM. Kati w'oli mulonda ate olina by'ojjofuna kye tuyita eggulu. Eryo lyaba abamulonze. So aina principles yagamba naye tugenderaawo. Katonda tumanye waliwo eziyitibwa divine principles. Yes. Ezizaazirina. Bw'agamba nti asaba aweewa teyagamba anjagala. Bw'asaba mmuwa. Yagamba asaba meaning buli asaba. Buli asaba. Naye ate alina bw'agamba njagala baba njagala. N'abanyiikira okunonya. Kitegeeza asobola okukuwa nga takwagala. Naye agambye asaba. Aweebwa. Agaba. Blessed is the hand that what? That gives. Ne bw'aba mama fina bw'agaba afuna omukisa. Yes. It's a principle. Ne bw'aba musiraamu bw'agaba era ebimu ebigaggawaza ensi z'abasiraamu na buwalabu kugaba. Abalokole bakoddo era bafiira mu bwavu. Ne bagenda mu ggulu. Ninga ku nsi tewagaggawala. Ate si buli mugagga nti agenda mu geyeena era abalokole temulina kirowooza bwe mutyo. Some people are blessed bagaba. Nze ndabye abalokole nga bagabi ne bagaggawala kubanga yagamba ate waliwo yatugamba when you give to the poor bw'ogeza n'owo omunaku owoze nze. Kati bannange ani atayagala kuwola Katonda? Lwakuba tetumanyi kunoonya mikisa. Kati ndowooza olaba ebyo taliiko oba omwagala oba tomwagala yamba omunaku alina omukisa gwakuwadde. Tap into it. Bw'agamba nti no what tithe naggula ebituli by'eggulu yagamba nkema n'ekimu eky'ekkumi nkema naggula ebituli by'eggulu. Kati tekiriiko mulokole tekiriiko mukatuliki. 10th it's a divine principle. Era Abayisirayiri bo bali blessed kubanga bo bakigonderanga. Kati abaana abalala nga tebakigondera balaba si Katonda waabwe. Ne buli agondera tithe eggulu lyeggula. Kati ye kyakuwa yakimanyi agula ebituli by'eggulu. Naye agamba munzibye ne bamubuuza tukubye tutya mbiweebwayo n'ebimu eby'ekkumi. Bintu bibiri ebiweebwayo n'ebimu eby'ekkumi. Tugamba munzibye. Kati ne bwe kaba kakuluma ofunye omutwalo gwe jjako 10. Eggulu liri lyeggule si lwakuba oli mulokole. You obeyed. Abantu abatali balokole bafuna omukisa mu kigambo kya Katonda. Abalokole bafuna mu ggulu lyokka. We don't follow those principles. We don't. Ezimu principles za kugoberera. Kiringa pastor wanajja wano ku Salt. N'ateekawo emmotoka. N'agamba ajinjaliza yenna ngenda muwa akakadde. Nze ne sitajoza ajoza ne bamuwa akakadde. Ne neemulugunya lwaki amuwadde akakadde. Nga yagambye ajoza teyayawudde oba oli wa Salt. Kati omuntu ayitawo bw'akiwulira ku gate
n'ayingira n'ajooza n'afuna akakadde abasolo tetusobola kwemulugunya. Those are principles. Nagambye nti ayoza ani ayozezza nti oyo taliiko mumumanyi simumanyi emmotoka yatukudde nti ye kati mbasaba mu kusaba ekirabo ndooza kye tuyinza okuwa abaana ndooza kati ekisingayo kubayigiriza genda wa kitaawe. Lwaki basomesa bagambe you can talk to God directly. God is closer than you think. Waliwo ka story omwana yali ne taatawe jjajjaawe namugamba nga bali mu kutambula nga bayimiridde nga wano onna wooli namulengeza ennyonyi ng'epaakinze nga kumpi n'ekisaawe namugamba ng'ennyonyi ntono. Taatawe namugamba nagaa tusembere ne basembera namugamba ataawo tandise oggejja ne beeyongera mu maaso nagamba yeeyongedde oggejja ne batuuka weeri nagaa nga nnene nnyo ennyonyi teyakyuka sayizi. Closeness y'abano ye yasembeza eri okubeera ennene. Ennyonyi yasigala eri standard. Nga more of the story, the closer you draw to God, the bigger he will appear in your life. Buli lwolaba nga Katonda takola omuli wala taseseetukangako. Buli lwomulaba nti talina kyakola olaba is a small God talinayo kyakola. No. Musemberere you'll experience his size, his mighty. Buli kimu. So fenna abaana tubayigirize nti osobola okwogera naye mu approaching with confidence. Have confidence nti ajja kukolera. Ekisookera ddala agenda kukolera kubanga oli kitonde kye. Ekyokubiri agenda kukolera kubanga olina enkolagana naye. Kati bigatte. Ate enkolagana ya Mukama eva mu kumugondera. Fenna abazadde tukimanyi. Abaana bo bonna osobola obbaweerera. Bonna n'obawa pocket money. Naye waliwo omwana akwagala n'omwagala bali obawaga mu kitundu n'omuwesatu. Draw closer to God and God will do big and mighty things. Ajja kukolera buli omu kubanga ffenna tuli bitonde bye. Naye ggwe kola enkolagana naye ofune ebisingawo kuba yagamba ayagala abamwagala n'abanyiikira okumunoonya balikola ki? Balimulaba. Okay. Planning okutambulirako mu nnyonyi ng'okozesa Fly Emirates, Stanbic ekuleetedde Stanbic Sky Saver. Enkola eno ekekkereza ate ofuna ekijjudde. Ng'oli mu economy class oba business class oba first class osobola okufissa ssente okutuukira ddala ku $2. Kyangu nnyo. Kozesa promo code eri UGSTB 24. Ng'okozesa Stanbic Visa debit card oba credit card okugula ticket ey'ennyonyi ku www.emirates.com. Enkola n'obukwakkulizo bigobererwa. Eyo ye Stanbic Bank. Kale akatalekeka. Akataleka olwaira essaala yaffe eri bweti. Mukama buli kimu ekitali kyange kijjeewo. Buli atali ku lwange mundage. Buli ekitalina kuba mu bulamu bwange kikomye era kijjeemu. Lwaki si kirungi okumala obudde n'abantu n'ebintu nga si bibyo. Kebe relationship era yesala bw'omala ogisaba kkiriza Katonda akulaga abalabe wadde babadde mikwano gyo. Kkiriza Katonda akuggyeko boyfriend oba girlfriend nga tabadde ku lulwo kubanga omugambye bajjeemu mu bulamu bwange. Kati ye togenda mmusaba ate ombulire n'engeri y'okukolamu. Bw'omugamba nti bonna abatali ku lwange bandago bajjewo, Katonda asobola okulaga nga girlfriend owa boyfriend wa cheatinga gwe wakimusabye. Bw'omugamba nti ne banzijeeko asobola okulaga nti gw'oyita mukwano gwo ate si mukwano gwo. Kati Katonda buli lwagezaako tuddamu essaala ng'era atuggyako ebintu n'abantu abatali ku lwaffe. Tolwana kubisigaza na kubasigaza. Let go. He will replace. Let go. Teweesiba ku kintu na muntu Katonda gwali mu kwawulako. Gwe wamusaba kati ali mu kuddamu. Formula yeeyo era eruma.
era ogenda kudda mu njoka ab'amaziga, omulenzi yandese, omuwala yandese, omulimu baagungobyeko, naye back of your mind it is an answered prayer. Wagisaba. Esaala bagituwadde, naye before you say it, first surrender. Making sure Katonda ogenda muleka akole. Si kyangu. Naye sooka surrendering. Sikugamba, ate Mukama ate kano mbadde nkyakaagala. Anti osobola okugamba abatwala abamutwala n'ogamba Mukama naye kano kandekere nga kaluma. Kale owulira. Musibe bulungi mweraba.